mwebale nnyo okuyiwa omubiri okutuukira ebyesasa eryabwebwa lwebeera bwetaavu. Twagala okwebaza ayiwe esesi mu Kiganda ku binyonyi abanasigo naye bakkiriza okutuukira esasa eryabwebwa lwebaza nnyo bweyanzege ayiwe esesi. Abasambi baffe tetusambye bubi lwakubeera emikisa egyaffe gyaganye ate bo ne bakozesa egyabwe naye nga ttiimu yange bagigizamba guno omupiira mbaddeko wawe nange mbalinze ewange nja kwetegeka nja kuva mu kibinja kyemmanyi. Omupiira guno gujja kuba goolo 3-0 kuba tulinayo goolo emu kyensuubira nesayimukola bannabuweekula mwenna tuddemu amaanyi era twagale ttiimu yaffe obuwagizi bweyongere kuba abadde baweddemu amaanyi naye kyensuubira kati tufunye amaanyi tugenda kufuna obuwagizi obw'amaanyi kuba omupiira gwonna gubeerako obuwagizi bwe kuwangula kyemmanyi tugenda kujjayo n'okujja tugujjayo. Banaaye omupiira gwa Buweekula ne Mawogola nga bwe twagambye tugenda muwogola twakamuwogola 2 half time ne gugenda kugwa goolo 4-0 bwe tutyo tuba tutwabulika okulengera ekifaananyi ekirungi. Banamubende Banabuweekula tubakunga tujje twongere okuwagira essaza lyaffe kubanga kati wano wetutuuse tutandise okulaba ekifaananyi ekituufu ekya ttiimu yaffe. Tuweekule wage ate kinsanyusiza nti abazannyi olwaleero balaze omutindo omulungi. Nkubiriza abawagizi mwena mwenna Banabuweekula tuwagire abazannyi baffe, alina akatono konna kaalina awagire. Lefali ekitundu eky'omuzannyo ekisooka mupiira n'abe